Olwaleero tutunuulira olubereberye 12 era kino kyetwolekedde olwaleero tujja kutandika n'okusoma ku Ibulayimu era omutwe gwaleero guli ti olugendo lw'obulamu bwa Ibulayimu era ensonga lwaki tuuze eri Ibulayimu waliwo ensonga nnyingi nga bwe tumanyi ffenna nti Ibulayimu ye taata w'okukkiriza kwaffe era Mukama Katonda yatandika omulimu omupya ogw'obulokozi era omulimu ogwo gulabisibwa na kukkiriza era Mukama Katonda yagamba nti muli batuukirivu olw'okukkiriza kwe era twagala okwefaananyiriza obulamu bwa Ibulayimu n'obulamu bwe era nga bwe tumanyi nti omusumba waffe omukulu ow'ekkanisa yaffe ekitabo ekyafulumizibwa nga amaze okufa ekitabo eky'ekkumi kikwata ku Ibulayimu era ekitabo ekyo kyafulumiziddwa amabegako awo nga kikyali mu lulimi olukoleya naye kijja kukyusibwa mu luzungu era okutandika olwaleero tujja kukitunuulira mu bujjuvu ekitabo kino era nga njagala okubatuusaako ekitabo kino okukibanjulira era nga omutwe gwakyo muwanvuko era nga gugamba nti okukwasaganya obwakabaka bwa Katonda era ne kyeyongerayo nti amateeka ekkumi n'ebiragiro ekkumi era nga waliwo n'omutwe omutonotono ogw'ekitabo ekyo olugendo lwa Ibulayimu olw'okukkiriza nga lukwata ku buweereza bwa Mukama Katonda mu byafaayo by'okununulibwa kiwanvuko bino byonna bitegeeza ki tulaba nti omulamwa ulaba nti okumaliriza obwakabaka bwa Katonda era ekitabo kino kitulaga engeri obwakabaka bwa Katonda webunaamalirizibwamu wano ku nsi era nga tulaba okukkiriza okwetaagisa okumaliriza obwakabaka bwa Katonda wano era okukkiriza okwo kwe kukkiriza kwa Ibulayimu era ne tulaba amateeka ekkumi tujja kubyogerako mu maaso awo era nga guno gwe mutwe gw'ekitabo gwe tugenda okusoma ekitabo kigabanyiziddwamu ebitundu bina era ebyawandiikibwa ebimu byogera ku bulamu bwa Ibulayimu endagaano ya Ibulayimu n'obwakabaka bwa Katonda amateeka agawe bwa Ibulayimu n'okukkiriza okwetaagisa mu byafaayo by'okununulibwa era katulabe ekitabo kiki ekikwatako twogedde ku bulamu bwa Ibulayimu Ibulayimu yaani yali ani obulamu bwa Ibulayimu tusobola okubugatta n'ennamba ezimu era ennamba ezimu ez'emugaso mu bulamu bwa Ibulayimu ziri ki obulamu bwa Ibulayimu buli ku nnamba 2 ennamba 7 ne 10 era tulina okubeera abeegendereza ennyo obulamu bwa Ibulayimu
tubugatira mu nnamba 2:17 era ng'ennamba zino za mugaso nnyo mu Bayibuli. Era buli kintu mu bulamu bwa Ibulayimu kyekuusa ku 17 nti mu bulamu bwe bwonna yatambula mu bifo 10 eby'enjawulo era ebibuga 10 eby'enjawulo mu bulamu bwe. Era Mukama Katonda n'amuteekako amateeka 10 yamuwa amateeka 10 mu bulamu bwe era n'amuwa endagaano 7. Buli kintu mu bulamu bwa Ibulayimu kikwata ku 10:17. Era makulu ki agali mu kino? Kanjogereko katono ku nnamba mu Bayibuli. Ennamba ezimu mu Bayibuli zirina amakulu manene nga 17. Waliwo n'endala nga nnamba emu mu kyamateeka 2:6 olunyiriri olw'okuna egamba nti Mukama Katonda ali omu. Era ennamba eyo emu nnamba ya Katonda waffe. Tukiriza mu Katonda omu yekka. Ekyamateeka 2:6 n'ennamba 2 nayo y'amaanyi mu Bayibuli kubanga yo mujulizi. Era bwe tutuna ekyamateeka 2:17 olunyiriri olw'omukaaga nti mu kkooti olina okubeera n'abajulizi babiri obujulizi obwo okubeera obutuufu nti tolina kulamula muntu na mujulizi omu yekka. Balina okubeera ababiri oba basatu oba basingawo. Era ekyamateeka 2:17 etugamba ne mu kubikkulirwa 11 olunyiriri olw'okusatu egamba nti nnaku ezisembayo nja kuwa obuyinza bwange eri abajulizi bange ababiri. Mukama Katonda wagamba abajulizi bange ababiri. Namba 2 tetegeeza nti abantu babiri okka nga bawa obujulizi eri Katonda, naye akabonero namba ey'akabonero nti abakkiriza bano ababiri abali bajulira Katonda mu nnaku ezisembayo. Era ennamba 2 eyo y'abajulizi. Na ennamba ey'okusatu nayo ya mugaso kubanga Katonda wa fomu alabika mu mirundi emeka, mu bantu ameka? Bantu basatu: Katonda Taata ne Katonda Omwana ne Katonda Omwoyo. Era ennamba 3 ennamba ey'eggulu. Era kino nga kikwata kuba Katonda abasatu. Ennamba ey'okuna nayo ya mugaso kubanga y'ensi kwe tubeera. Kubanga mu biseera ebyayita baali bakkiriza nti waaliwo ensonda nnya ez'ensi. Era ng'ekyo kirabikira mu Bayibuli emirundi mingi. Olw'okubanga ensi eyogerwako ensonda nnya oba emitendera ena: obukiikakkono, obukiikaddyo, ebuvanjuba n'ebugwanjuba. Era wano wetufuna ennamba 7 kubanga 3 ogattako nnyawe 7. Eggulu n'ensi webyegatta wekituukirizibwa. Era ne Mukama Katonda yennyini yawumula ku lunaku olw'omusanvu. Era ennamba y'omusanvu y'ennamba ey'okumaliriza era ey'obutuukirivu. Yamaliriza omulimu ogwo. Solomoni yamaliriza yeekaalu ye mu nnaku 7 era n'ebyokulabirako bingi mu Bayibuli. N'olw'ensonga eyo ennamba 7 ennamba ey'okutuukirizibwa n'ey'okumaliriza. Era wansi w'eyo ennamba 6 ennamba y'okugwa kubanga omuntu era ne bakunaba y'omukaaga era weyagwa. Era ennamba 10 ey'okutuukiriza mu bujjuvu kubanga obala mpaka ku 10 beera bijjudde. Era ze zino ezimu ku nnamba ez'amakulu. Waliwo n'endala ennamba 12. Ennamba 12 nayo ya nkizo nnyo mu Bayibuli. Ebika 12 mu Bayibuli. Era 3 okubisaamu mirundi 4 ofuna 12. Era ennamba eyo nayo ennamba ey'okutuukirizibwa n'okujja.
era zino zezimu ku nnamba ez'enkizo mu Bayibuli. Obulamu bwa Ibulayimu bwetoloolera ku nnamba 7 n'ennamba 10, kitegeeza nti obulamu bwa Ibulayimu bwali bujjudde era nga butuukiridde, era nga kisobola okutwala ng'ekyokulabirako kyaffe. Era kubanga yali muntu nga ffe, yakolanga ensobi, obulamu bwe bwali tebutuukiridde, yali nga Yesu. Yakola ensobi nnyingi mu bulamu bwe, y'ensonga lwaki tuyisobola okwenyumiriza mu ekyo nti, kubanga bw'obeera omutuukirivu toyinza kugamba nti nsobola okubeera nga ye, naye teyali mutuukirivu, yakolanga ensobi, naye era Mukama Katonda yasigala amukozesa. Era tugenda kusoma ku bulamu bwe. Nga bwe nagambye nti mu lugendo lwe olw'obulamu yatambula ebifo 10 eby'enjawulo osobola okwogerayo kimu. Yazaalibwa mu Uli era n'agenda e Kalamu n'amala n'agenda e Kanani. Ekibuga ekisooka kye yagendamu kyali kiyitibwa Sekemu, n'amala n'agenda mu kifo wakati wa Beserekemu wa Besere ne Anayi, n'amala n'agenda e Misiri kubanga waaliyo ekyeya. Era nga ekyeya bwe kyali kiweddewo yakomawo mu Beseri. N'amala n'agenda e Kebbulooni, era olwavaeyo n'agenda mu Gala ne Beyosiba. N'akomawo e Kebbulooni gye yafiira era n'aziikibwa eyo. Era mu bulamu bwe bwonna, okuzaalibwa kwe n'okufa kwe, yagenda mu bifo 10. Era Mukama Katonda yali amulungamya. Era nga bwe nagambye, Mukama Katonda yamuwa endagaano 7 mu bulamu bwe. Era Mukama Katonda yamuwa ebyokulabirako 10. Twogere ku kino kubanga kino ekigambo tetukikozesa nnyo kubanga tekimanyikiddwa nnyo, naye kitegeeza ekintu Mukama Katonda kyakkiriza ky'okulabirako nti tulokolebwa lwa kukkiriza. Era okukkiriza kuvaawa? Okukkiriza kuva mu kisa kya Katonda. Abefeso essuula ey'okubiri olunyiriri olw'omusanvu n'olw'omunaana egamba nti, lwa kisa kya Mukama Katonda tulokolebwa, era ekisa kye kituwa okukkiriza, era okubita mu kukkiriza okwo tulokolebwa. Era ojjukira we nayogera kukugonda nti kibala kya kukkiriza. Mukama Katonda yakituwanga ekirabo, era nfuna ekirabo ekyolwaleero. Wenna abatalina kyebabadde mbajjukira, naye ekisa kya Katonda kirabo, akikuwera bwereere okukkiriza. Era tulina okutwala ekyo ne tukikkiriza era ne tukigondera, era ng'ebibaala byakyo bye tulina okuwaayo nga ssaddaaka. Okukkiriza kuva eri Katonda, era ne tuwaayo okukkiriza kwaffe eri Katonda, ne tuwaayo okugondera kwaffe eri Katonda. Era ekyo kye twagala okufuna nti okukkiriza, bwe waba nga tewali kisa, tewali kukkiriza. Tetusobola kukkiriza Mukama Katonda nga mpaka ng'atuwadde ekisa kye. Era ensonga lwaki we tuwulira ekigambo kye tukikkiriza. Era tulina kubeera bakkiriza kyenkana ki. Kiringa omuntu akuwa ssente zonna ze weetaaga okutandika bizinensi nti kwata tandika. Ekyo tekyandibadde kirungi? Dola miliyoni n'amba kitandika bizinensi. Naye nga n'ekisa tekinnaba kubaawo, waliwo ekintu ekirala.
era nga ekyo kye tuyita ebisuubizo, kubanga bino byabeerawo nga tewannabaawo na kutonda. Mu mutima gwe Mukama Katonda yali amanyi nti nja kukozesa omuntu ono gwe bayita Ibulayimu era nja kumuwa ebintu bino. Era ebibuuzo 10 Mukama Katonda byawa Ibulayimu bye bino nti Mukama Katonda yamusuubiza okubeera eggwanga ery'amaanyi. Ekirala, Mukama Katonda yamuwa erinnya ery'amaanyi, erinnya lya Ibulayimu ly'amaanyi. Tukyalyogerako emyaka 14 ng'amaze okufa. Era yaweebwa erinnya ery'amaanyi. Ekyokusatu, yamuwa ettaka ery'amaanyi. Mukama Katonda yamusuubiza ettaka, ensi ensuubize. N'abazzukulu, Mukama Katonda yamugamba ajja kubeera n'abazzukulu abangi. N'amuwa n'obuwangaazi. Mukama Katonda yagamba nti ajja kuwangaala obukadde bwonna. Eky'omukaaga, Mukama Katonda yamuwa obuwanguzi. Tibw'okkiriza mu Katonda, wonna gy'olaga ojja kufuna obuwanguzi obw'amaanyi. Ekyo kyatuweebwa dda. Kasito tukkiriza. Eky'omusanvu, Mukama Katonda yamufuula Mesiya. Mukama Katonda yasuubiza nti Masiya ajja kujja nga Ibulayimu. Eky'omunaana, obutuukirivu bw'amaanyi. Eky'omwenda, ekirabo eky'amaanyi. Era eky'ekkumi, gwe mukisa ogw'amaanyi. Era bino bye bisuubizo 10 Mukama Katonda bye yawa Ibulayimu nga tannaba na kuzaalibwa. Kubanga yayogera ebisuubizo bye bino era ekisa kye kyajja eri Ibulayimu era n'akikkiriza era n'akigondera. Era mu kutuukiriza ebisuubizo bino bwa Ibulayimu, Mukama Katonda yamuwa ebikozesebwa. Era ebikozesebwa ebyo byali ki? Byali amateeka 10. Gano si ge mateeka 10 aga Musa. Naye bino biragiro 10 ebyaweebwa Ibulayimu. Ekiragiro ekisooka kwali okuva mu nsi ye. Ekiragiro ekyali kisooka. Era ekiragiro ekyokubiri, tutunula mu bugwanjuba era nja kuwa ettaka eryo. Era ebiragiro bino kasita okkiriza kimu era n'obigoberera, ebiragiro bino bijja kutuukiriza ebisuubizo ebyo 10 okutuukirira. Era olaba enkwatagana nti ogondera ebiragiro 10 ebya Mukama Katonda, ebisuubizo 10 bijja kutuukirizibwa mu bulamu bwo. Era nga ebiragiro bino 10 yabiwaayo okutulungamya engeri gye tulina okutuukirizaamu Katonda bye yalagidde. Ekyo Katonda kye yawa Ibulayimu era n'abigondera. Ebiragiro byonna 10, ekiragiro ekisembayo kyali okusaddaaka omutabani we Isaaka ng'ekiweebwayo ekyokwokyebwa. Era we yagondera ekiragiro ekyo, Mukama Katonda n'agamba nti kati nkimanyi nti ompulirizza kubanga yawaayo omwana we omwagalwa Isaaka. Era kasitunuulire obulamu obwa Ibulayimu. Era olwaleero nja kwogera katono ku biseera bisatu mu bulamu bwa Ibulayimu. Obulamu bwa Ibulayimu bugabanyizibwamu ebiseera bya mirundi esatu. Kuva ku kuzaalibwa kwe mpaka ku kufa kwe, myaka 175. Tusobola okubigabanyamu bwe tuti. Bwe yalina emyaka 175, yava e Keramu n'agenda mu Kanani, ensi ensuubizo eya Katonda. Bwe yalina emyaka 10, mutabani we Isaaka yazaalibwa, omwana omusuubize. Emyaka 175 egyasooka yabeera mu Uuri ne mu Kalaani nga mutabani
w'omusinza w'ebibumbe, yali asinza ebibumbe. Amerika erimu abagwira bangi. Bw'otuddayo mu byafaayo, tulaba nti abagwira bangi mu Amerika. Era obulamu bwa Ibulayimu bwali bwa kutambula kifo ku kifo. Yagenda yava ku Ara n'agenda Aramu n'agenda mu Kanani. Naye nga tannabagenda Kanani yali mutabani we. Ekyokulabirako, taata wange yazaalira mu Amerika naye nga tukyabeera mu Koreya, maama wange yali asinza Buddha. Kyewuunyisa. Taata wange yali anywa era nga anywa omwenge era nga afuuwa sigala. Era nga baali tebamanyi engeri obuzibu sigala bwaleeta. Kati lumu n'agamba nti tugenda mu Amerika naye nga ekisi Amerika tu. Amerika nsi y'abalokole era tugenda kwera balokole. Era ndekera awo okunywa n'okufuuwa sigala. Era nakikola kyali kisanyusa. Tutandika okugenda mu kkanisa. Era wadde nga nali nkyali muto, ebyo kyabeera era ku lunaku olwo ne tutandika okugenda mu kkanisa ne tufuuka abalokole. Era kati ndi wano ndi musumba, kyewuunyisa. Era kye kyabeerawo ku Ibulayimu. Yali mutabani wa muntu asinza ebibumbe. Naye ku myaka 75 Mukama Katonda yamugamba va mu kifo ekyo ogende mu nsi endala era ogenda kubeera mwana wa Katonda Ibulayimu. Emyaka 75 egyasooka yali abeera mu kifo eky'ekibi, yaweza 75 n'afuuka taata w'okukkiriza eri abakkiriza bonna. Era mu kiseera ekyo yali alindiridde ekisuubizo kya Katonda nti ajja kufuna abazzukulu bangi. Era n'ettaka lya Kanani lijja kumuweebwa ensi ya Kanani. Era we yaweza emyaka 10 yazaala omwana we Isaaka. Era emyaka 75 egyaddirira awo, yabeerawo nga taata we, nga taata w'omwana omusuubize. Era mu ngeri eyo yali taata w'okukkiriza. Era bwe yalina emyaka 99 Mukama Katonda yakyusa erinnya lye, ekitegeeza nti ye yali taata w'amawanga amangi. Emyaka 75 egyasooka yabeera ne Teera. 75 egyasembayo n'abeera ne Isaaka omwana we. Era wakati awo yabeerako ne Isimayiri omwana gwe yafuna mu kwagala kwe okw'obuntu. Era mu kumaliriza ekitabo kino, omusumba agamba okuva ku myaka 75 mpaka ku 15, emyaka 10 egy'obulamu bwa Ibulayimu mu Kanani eringa maapu etutwala mu bwakabaka bwa Katonda. Emyaka gino 10 gye yabeera mu ttaka lya Kanani, Kanani nga y'ensi ensuubize era ekiikirira obwakabaka bwa Katonda gye tuli. Era mu myaka egyo 10 obulamu bwa Ibulayimu bulinga maapu etwala mu bwakabaka bwa Katonda. Naye ekyo tekitegeeza nti yali mutukuvu nga bwe nagambye. Mu myaka egyo 10 yakola ensobi nnyingi. Yagenda mu Misiri nga yali talina kugendayo, yali alina okusigala e Kanani. Naye yali takkiriza nti Mukama Katonda anaamulabirira mu kyeyo era n'agenda. Eyali tazaala baana, kiki yakola? Yatwala Kebbulooni omukozi we n'azaala naye omwana omulala Isimayiri. Ate nga Katonda kiki yali ayagala? Ibulayimu yakola ensobi nnyingi nga ffe ffenna. Naye ekintu ekimu ekyamukuuma ng'agenda mu maaso
teyava mu maaso ga Katonda. Yali nga yeekutte ku Katonda. Era ekyo tulina okuyiga mu bulamu. Mu ngeri endala okusobola ffe okufuuka nga Ibulayimu tulina okubeera n'okukkiriza ng'okwa Ibulayimu. Tulaba mu Yokaana 8 Yesu Kristo ayogera ekindi. Katugendeyo ffenna tusome tulabe. Tulabe mu Yokaana 8:39 era katusomeyo tulabe. Ne baddamu ne bamugamba nti Ibulayimu ye kitaffe. Yesu n'agamba nti singa mubadde baana ba Ibulayimu nandikoze ebikolwa bya Ibulayimu. Omwana w'oluganda nti Yesu Kristo yabagamba nti singa mubadde baana ba Ibulayimu mwandikoze ebikolwa bya Ibulayimu. Nti bw'obeera mwana wa Ibulayimu kiki olina okukola? Olina okukola ebikolwa bya Ibulayimu bye yakola. Tulina okubeera nga Ibulayimu, tulina okubeera n'obwetowaze nga Ibulayimu. Era okukkiriza nga bwe nagambye kye kintu Mukama Katonda ky'ateekawo era tulina okukikozesa okuleeta okukkiriza mu bulamu bwaffe, okuleeta obuwombeefu mu bulamu bwaffe. Era nga kye kino ekirabo Mukama Katonda ky'atuwadde era tulina okukikozesa okukkiriza n'okugondera. Ibulayimu yakola ekyo. Era ekiragiro ekyasembayo kye yamuwa, yamugamba nti saddaaka omwana wo Isaaka, omwana wo mwagala era yalina emyaka 10. Era osobola okufumiitirizaamu ongeri omwana oyo gy'oba omwagalamu. Ate Mukama Katonda n'agamba nti mutte. Ne Ibulayimu yakikola. Era omusumba waffe agamba nti Isaaka ku Ibulayimu, Isaaka ye yali okwagala oba enkwatagana esembayo eya Ibulayimu. Okwagala kwo kwali kusembayo Isaaka. Era Mukama Katonda n'agamba nti n'ekyo nakyo kiweeyo omusaddaaka. Era n'akikola. Era ekyo kye tusuubira okufuna mu bulamu bwaffe, okutuukiriza mu bulamu bwaffe. Era tugenda kulaba nti teyali Ibulayimu yakola kino wabula Mukama Katonda yamusobozesa okukikola. Kubanga bwe kibeera eri ffe tewali asobola kukikola ekyo. Naye Mukama Katonda yasobozesa Ibulayimu okukikola. Era nga mu kufundikira obulamu bwa Ibulayimu tubufundikira n'ebintu bibiri. Nti buli we yagenda nga yazimbanga ebyoto era n'azimba n'eziweema. Buli yagendanga yayimirizangawo weema era n'azimba n'ebyoto. Olwaleero ebyoto bitegeeza okusinza. Buli yagendanga yasinzanga Katonda yali musinza. Era omuntu wakubuuza kyokola omugamba ndi musinza. Tobagamba mulimu gwo, bagambe nti oli musinza. Era kyekyo kitaffe ky'anoonya Yokaana 2:1. Nti Mukama Katonda anoonya abo abamusinza mu mwoyo ne mu mazima. Era kwe kuyitibwa kw'obulamu bwaffe eri buli muntu tuli basinza. Ekyokubiri nti yazimbanga weema era nga Ibulayimu yabeerangawo ng'omulambuzi atalina maka ga nkalakkalira. Yatambulanga adda muno n'adda muli era bwe bulamu bwa Ibulayimu. Nti omutambuzi oyo alina okubeera n'emigugu emitono. Nti talina byekuusa ku nsi eno. Sigamba nti tulina okubeera nga abadevako naye kitwogera ku mwoyo. Era okusobozesa Ibulayimu okubeera ekyo Mukama Katonda kiki kye yakola? Mukama Katonda yamwawula n'ebintu eby'omugaso mu bulamu bwe. Yamwawula ne kitaawe Teera, n'amwawula ne kizibwe we Looti,
kuba ebyandimuziyize obyandimukugidde okujja eri Katonda. Yamwawula ne ku mutabani we eyasooka Isimayiri, era ne ku nkomerero n'amwawula ne mu mutabani we asembayo Isaaka okwagala kwe okwali kusemberayo ddala. Era Ibulayimu yali omutambuze atuukiridde oba omulambuzi, era nga yatunuulidde ng'essira litadde ku Katonda yekka. Naye ekyo kyabeerawo emyaka mingi 10 na 10. Era naffe eno gye tulina okugenda, tulina okubeera betu kubanga mukulu mu lugendo, tujja kukola ensobi nga Ibulayimu, naye kasita tutawanika era ne tukkiriza nti Mukama Katonda yajja okutuukiriza emirimu gino gyonna, kubanga waakusuubiza ekintu ajja kikola. Si ffe tulina kubeerawo tuyimirire, era tetukola kintu kyonna. Naye ekyo kizibu nnyo ky'omwana w'omuntu, kubanga tubeera twagala okuyimirira awo tubeere nga tetubiina kye tukola. Amiina, gamba amiina. Kale era ekyo Ibulayimu kye yakola, yasinzanga era n'azimba ne ziweema. Era ekifaananyi kyaffe kiri bintu bibiri, tuli basinza era tuli batambuze, era kye kifaananyi kyaffe eky'endagaano. Era yensonga lwaki Ibulayimu wa mugaso gye tuli olwaleero, kubanga yali musinze era nga yali mutambuze, naffe tulina okubeera ebyo. Katumalize nga tusoma Yeremiya 6:16. Yeremiya 6:16 nigamba nti, bwatyo bwayogera Mukama nti, muyimirire mu makubo mulabe, mubuuze amakubo agedda oluguudo olulungi gye luli, mutambulire omwo. Kale mulirabira emmeeme zammwe ekiwummulo, naye ne boogera nti, tetutambulira omwo. Mukama Katonda yagamba nti muyimirire mu makubo ago era mubuuze ekkubo ettuufu ery'edda, ekkubo Ibulayimu lye yatambuliramu, Isaaka, Yakobo ne Yusufu ne Musa n'abo bonna bannabbi n'abantu ab'okukkiriza lye baatambuliramu. Era lyeryo ekkubo ettuufu gye liri, Mukama Katonda bw'agamba bw'atyo, era mulitambuliremu. Naye kyo ekyawa tiyinza kufuna ekiwummulo mu kkubo eryo. Ne obeera ng'obeera mu Manhattan nga n'amasimu n'omutimbagano ne tekinologiya w'amaanyi, ebyo byonna bisobola okuba nga bitwetoolodde, naye wano ku mitima gyaffe tulina okutambulira mu kkubo ekkadde Ibulayimu lye yatambulira, era ojja kufuna ekiwummulo eyo. Newadde essimu ye evuga 9 ez'okumakya mutukyo nankubira, tekiyasa kubanga mu mitima gyaffe tutambulira mu kkubo ekkadde, era ekyo ojja okufuna ekiwummulo. Era kye twetaaga olwaleero mu nsi eyaleero ey'omubiri. Amiina. Tugenda kusoma ku kkubo eryo ekkadde, era nsaba nti ffenna tunaafuna ekiwummulo nga tusoma ku Ibulayimu. Amiina. Kale katusabe. Mukama Katonda wange, tukwebaza olw'ekigambo kino eky'olwaleero ky'otuwadde olwaleero. Tukwebaza olw'okutuwa ekisa kyo okukukkirizaamu, era nga Mukama Katonda ali natera okusoma ku Ibulayimu sabiiti ezijja, tusaba nti otuwe amagezi go era obikkule emitima gyaffe, era otuyambe tukkirize era tutambulire mu kkubo ery'edda Abayisirayiri lye baali bataagala kutambuliramu. Naye tukkiriza Mukama nti lyeryo ekkubo eddungi, era nga emyoyo gyaffe gye kirina okufuna emirembe. Tusabira emyoyo gyonna egiri wano, era tuyamba okufuna ekkubo eryo ekadde mu mitima gyaffe, okuyita mu kigambo kyo tusobole okutambula naawe mu kkubo eryo. Era Mukama Katonda wange, nga tuli wano okukusinza, tusaba Mukama kubeere okuyitibwa kwaffe, era tulangirire nti ndi musinza omulungi wa Katonda, tusobole okugulumiza erinnya lyo okuyita mu kusinza kwaffe, era tubeerewo olw'okusinza kuno, era tubeere abatambuze nga Ibulayimu bwe yali.
tusobole obutabeera na bukwaso kwonna wabula Mukama tufunange emyoyo gyaffe gibeere nga girowooza ku ggwe. Tukwebaza olw'ekisa kyo era ne tukuddiza ekitiibwa n'ettendo mu linnya lya Yesu Kristo.